nawe atulabe amaaso gali kugwanga kakati mukuru solwa katonda amanyi katonda wakisa mbere nyina message yo Jesus Christ wazaliwa mbere mayi mobile money ti bila kusomera simu siri ya amanyi yo nekali ya gara yofuna Yesu wazaliwa Yesu kofuna obulamu wazaliwa katonda yatuwe je nenga lya ba malaika nirimba ngali imbira bali balunde endiga wewe to God in the highest ekitiwa kidire waguru waguleyo naye ne bagamba mugende amawulira amalungi mugende mujja kusanga omwana wane wana azaliddwa ngensi bagigamba okuzalibwa kwa Jesus Christ gali mawulira malungi naye fa abafuna amawulira amalungi uyu bwe yazaliwa twamwambula twamuvuma twamukuba twamwandulira amalusu twamusingisa omusango nga talina musango ate ne tumutta naye ofcourse katonda yamuzuukiza but nga tanaba kufa yatugamba muliraba bino muliraba endwadde muliraba floods amatawa muliraba n'okufa kakati ndaba obubonero olaba obubonero bw'amataba ndozo bera ebiri mu nsi naye teyagamba nti birimala wiiki emu oba birimala mwezi bijja kati nago mawulire malungi nnyo fe abamwambula abamukuba bkozi tumanyi nnyo tulina omuzi ogwe akabusulwa keyita ki ndozo olaba engeri gye bakuvuma kakati mwamuvuma tugume tujja kubiraba kati katugende ku mukulu Museveni mulunzi wante sina nsomye mbitabo bye sina kulaba we yali Hardzman we yalinga ali munte naye nga sizize ngalundira balala ng'omukozi kakata alunda nte as a farmer intezize naye nze nakolako nga Hardzman naye nga tesikolera sente nali nkolera akanumi katushabakye akamanyi bolunda ente bokola munte omwaka gumu n'ekitundu mwaka gumu n'emyezi mukaaga nga bakuwa ento tebakuwa nkulu aye tebakuwa nkazi bakuwa nsajja kakati bwoddamu ogwokubiri that is now 3 years kati nga babala zino bbiri obunumu bubiri ne bakuwamu enkazi naye nga nto kakata oba olina okuliisa ate omwaka omulala eno ekule because tebagikuwa nga nkulu so kakati bwoba oyagala kulaba mukulu Museveni there now as owner of capital because yayina ettaka yayina sente the finance yayina capital which you now call capital as factors of production now kati mufamu ye ewa ekisozi tunuulira the worker lebala omukozi yes because is a rebala for this production okubeera complete amataga mukulu Museveni gaveyo gajja wano mukatale ouli lebala is important now oli maze okukulaga nti omala emyaka esatu nga oli kanumi naye ng'ente z'oliisa ne bwezezaala ne zeeyongera gwe tebakwongera you get but waliwo abakola ntugwe busuulwa bw'okolera kampuni ng'eno n'oginoonyeza business ng'ekwa commission nigawere okay ndese agenda okukola advert miliyoni 10 ne bakuwaako 10% nga bwe mwakkaanya bw'oleeta zisingako nga bakwongerako now you cannot have mukulu Museveni abalunda abo naye nga mwali nti basobola okuwa omukozi ali mu nte a percentage of revenue eriva mu nte tekisoboka no you go and do a scan why because tebaagala abaana abakozi baveewo so kyovaola baga ente esooka giriisa omwaka gumu kitundu oliisa eyookubiri ofune ennyena ate nayo ekukula olina okuba nga okyaliisa so n'osanga olina emyezi actually omukyalo yangambanga lwomukyana oli omwana mulungi abantu tebakumpurira mwendo bansigire obaza omu mashomero kwega
yati niwo lya hano ye ni mwana mulunyi so natoroka butolosi nga naye nga mpala lega mwana mulunyi kumpulira baganya okusoma de bali te bampulira bagenze musomero kati gwensigaza wano gonchabira kunku mazi baganya okusoma ah atena linganye kadikanye byali biganye. So it's now the relationship between the producer and labor. So owa relationship eyo chovola ba labor ya organizing the chitentia ntedereba organized so ne bavamu those trade unions ne bavamu bintu binji nyo ne fuka right that you now can unionize bwemu unionizing government te baseba or okay. Industry te ina right okubagoba nga muri mu union ni inga muri mu union what you call the industrial action. So botunulira all that no mchalaka cha yabada yogera ko ku mateka ago there are innovations of course wale bikolebwa ebikoledwa government byekoze is industrial courts the byava mu struggle eyo katolo kwante byava mu struggle eyo ensi chevekiriza waweroru na kulwa abakozi tisemanyo banchi nyonyo ndoburu nye nechivayo. Now, but let's look at the science. The owner of capital, aina capital, aina taka, aina business, say yunga waga, jiteka msente, ya ya gana magoba. Because that is the price of entrepreneurship. Na nyini business yafu na magoba chichimu sasula. Kakati, onafuna magoba, tayagala, costs ze yongere. Costs is what? Zote kamu kukozesa. Mbizo sasanyo kukole. Okay. Tayagara ze yongere. Because wazuko mkuda wansi wako mkuda kufuna amagoba. Now he has two problems. Pressure. Pressure is soka ya labor and wage. Because it's also a cost. Musala guo mkoze.